Emirundi egisinga omuntu bw'akozesa ekyangwe addamu okukijjukira ng'agenda kuddamu kunaaba. Ebinaabiro bingi tebifuna musana wadde empewo. Bwe kityo emirundi gyonna gy'oyagala okuddamu okukozesa ekyangwe ekyo kiba kikyali kibisi. Dr. Wiire Imasiku Dokasi annyonnyola nti ekyangwe kiba kiteresa obuwuka obusirikitu obw'obulabe ennyo. Like let me say unabye ku makya era n'okisinsinkana eggulo nga kikyali bweti. It means bacteria mweri yeyingidde ne mold zikulinze. And the question is, okiyonja ddi? Okidisinfecting ddi? Okikyusa ddi? Buli omuntu lw'anaaba ne yeekuuta abeera yeggyako ekko n'olususu olukooye. Ekko n'olususu bwe bikuŋŋaanira mu kyangwe ekyo bifuuka emmere eriisa obuwuka bu bacteria. Kale mu mbeera eyo omuntu okuddamu okunaabisa ekyangwe ekyo aba yeesaaba buwuka. Naye ate ku mubiri kwaffe kuliko dead cells ezivaako kati ziyinza kusigala mu kyangwe kiri especially kino kiringa sponge n'ebeera nga efuka mmere ya bacteria n'ebeera nga tefa. Kwegamba n'obeera nga azife uliisa bacteria eri eze mu kyangwe. Ekyangwe naddala eky'obugoogwa kyandibadde kikyusibwa buli luvannyuma lwa myezi esatu. Ku myezi egyo kiba kitandise okukyusa langi n'okuwunya obubi. Olina kwebuuza nga wingira mu kinaabiro. Nasemba ddi ogula kyangwe. Kasita bw'obeera nga tojjukira bambi enkyakeera genda ogula ekipya kitegeeza kiruddewo kijja kukuleetera ndwadde. Emyezi egyo ne bwe kiba teginnatuuka, ekyangwe ka kibe kya bugoogwa oba ekiganda kiteekwa okunnyikibwa mu sabbuuni atta obuwuka. Sabbuuni ono ayitibwa disinfectant abeera mu ngeri y'amazzi. Sabbuuni ono agula ssente nnyingiko, naye bw'oba toyinza kumwetuusaako ekyangwe kinnyike mu mazzi agookya buli lw'omala okunaaba oba kyanike ku musana. Especially ku baana abato abatayogera, tuwa byangwe ku baana let me say abagenda mu boarding schools, nagenda for 3 months. Tekikala kuvalo yagenda paka bwakomawo. Kikomawo nga kikyusiza ne kala. Engeri ekyangwe gye kituuka kumbe mu buli kitundu kya mubiri singa kibeera tekirabirirwa bulungi kivaako endwadde ezireetebwa obuwuka bwe kikuuma. Abasawo bagamba nti endwadde ezisinga ziva ku buteekuumira mu buyonjo. By the way, fungal infection y'ekyangwe uyinza ku inhaling infection egenda mu mawugwe n'otandika kubeera ng'osabubi. Muntu naloza because of the allergy ya mold. Abasinga baine allergy ya mold. So notanika kusabubi nga tumanyi ntino kyangwe kiri kyowetereekedde mu kinaabiro. Ekinaabiro omukozesebwa ekyangwe nakyo kirina okukuumibwa nga kiyonjo. Ekiraga nti ekinaabiro kirimu obuccaafu obuyinza okuvaako endwadde, kwe kuwunya n'okukwata enkonge oba okugegera. Irene Namyalo, NTV.